yebale nnyo tuliko byonna yebale yakumwebazanga emirembe gyonna yakumwebazanga obonere kubalikonya yebale eno faaza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Tuli ne baba yawe, tuli ne mwami Edi yawe, tuli ne producer Edi yawe, tuli ne mimbi Edi yawe, tuli ne businessman Edi yawe, tuli ne munabi abufuzi Edi yawe. Amina. Tebiwedeyo. Mingi. Arenga muzadde businessman jaja. Advisor. Tukwanirizaako ku show. Obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi. Oyise abantu ab'emikwano, bannamawulire, bannabyabufuzi okujja okwetaba mu kwebaza Katonda olwa makula gano g'otuuseeko. Okukitereeza kibadde general thanksgiving naye amanyi Edi yawe amanyi Edi yawe yasosolamu n'agamba nti Edi yawe ono azimba ennyumba omulala amumanyi atyo n'agamba tetwali Mayuge bayita mu Masasi abasajja abo baali bafudde amanyi embeera nga bwe etambulaga tulina emikwano gyaffe gyafa korona Edi yawe yawona korona oba Edi yawe kuba okubeera obubeezi Edi yawe nakyo kinene nnyo okwebaza Katonda kikulu nnyo ekyo tetutera kwebaza nze I rarely celebrating na birthday naye nga student kya busiru nnyo omuntu gwe tuyita olumayita atugabirira ffenna okubanga tofunayo kadde n'omwebaza so that's why we call the same theme today Thanksgiving twebaza Mukama olw'ebintu bingi kati akulaba yagamba nti oyasanya okwebaza olwa kino nakino so generally twebaza Mukama. Tweyanza nnyo tweyanzege njagala tutunuulire abantu oyisa abantu okwebaza Omukama Katonda. What is that moment gy'ojjukira mu byoyiseemu byonna n'ogamba mu butuufu wano nalaba amaanyi ga Katonda n'okusalawo kwa Katonda n'okwagala kwa Katonda nti mwami Edi yawe akyali mulamu paka n'olwaleero luno? Story empanvu nnyo naye let us get just that moment amongst the many. Nalwalako kyesirwalangako si musajja munene nnyo oba nina amasavu mangi naye mu season eno ewedde baali bagenda kunziika nafuna ebirwadde byesitegeera ebikwasagana ne pressure and so on era okuntwala ensambya nga ninga afudde naye bwe baali bansibalanga agenda ofune psychologist non psychiatrist naye psychologist counselor nga kibanga okunkasolinga twayita kino season eno eya ekibiina muto wange kyeyatandika ekyanubu people pot twali awamu kyajjanga twakirabanga blessing family but abalabi baffe abasinga baali bajala kifuuka ekasi bakifuula omukisa oguliko simayo kasi naye omukisa oguliko obuyinike baitaddeko obuyinike bungi baatuvumirira nnyo nga famire nebitwali tukola n'ekitiibwa kyaffe oba weewanya ekitiibwa n'oweebuulwa okosebwa omuntu abanga akutemya ejjambiya ebintu byali bingi naffe eringa okubyabuzoovinga nembanga waliwo muzako ekibuuzo wakiseesimbawo this season kyali ekyo nti it was too much neŋŋamba no let me back up ndabe nga abalwanyisa family bakifudde so kyo kyokulwanyisa kye baali bakozesa bakifudde nti ate ffe abandibadde nga abakola introduction ya muto waffe ayingire mu byobufuzi ate nti ffe tetusaanidde kukola mulimu gwe tuba tukola continuously nefuna breakdown so Katonda bwenna nemugamba nti Mukama namusaba nga tugime another chance yana muchallenge nga nemugamba Mukama tosobola kumblessinga nimba nga nengera gyendaga ate notekawo kateni no
So mukama bwe yampa second chance celebrating na achievements nga enyumba ngeno amaka so beautiful kama tulote ebintu bingi atula kwanja omuntu human being tuba greedy tibomala okufuna kino you yearn for more nakula negoma French cat obuka bwange nasobola kuba ka studio yange kawuye nenjiwunzika olwagifuna ate bwe nalaba ebirala nakino nkyagala so continuously that's why I've adopted a theme or an understanding of Thanksgiving. Nti manye nti omuntu muluvu bwafuna bwafuna oba LC ayagala bwa kansala. Bwafuna bwa kansala ayagala bwa LC 3 kugombolola bwatuuka namalako bweme emyaka tayagala bwe mupi. Bwabufuna ayagala afireko I know. Abali mu opposition batali mu opposition. Aba ayagala lifetime you constituency yange nakalula n'amaaso ngente eri kulwazi you constituency yani yange kati bw'otandika okumanya nti olina okwebaza buli kyofunye kikwatira senses endala nyingi nti now mukama omwebaza mukama nkwebaza nti no mbadde mu kifo kino bwekiti wonna kiri nkisaba ne kansooke neebaze kino kyompaddeko gwewalabyeko ye mwana so na bino tebinnaggwa naye nga mukama mwebaza mu interview yaffe gye twasembayo okukola naawe twali tutudde wali ne tulaba ennyumba eno from a distance of course olwaleero we are close to the house and in the house briefly bannayuganda batula baagala kumanya ennyumba eno gizimbidde ebbanga ki ennyumba eno yagenda ekula bukuzi nasooka nenzimba ennyumba eno actually yazimba wali mu nsonda nga ndaba ng'ekirooto kati nenga nti ate wano visita oize nenzimba ennyumba eno nali nkyali awo nendaba nga ate nguze wansi wa nenzimba endala wali era nali nkyali awo ate nenzimba endala yegyolaba awo kakati neŋŋamba lumu nti waliwo eyanjerega n'agamba nti okuba n'emmotoka enkadde nnyingi tekikufuula mugaga baako n'emu nga namu nekitegeeza nti nina okubaako n'ekimu nga kiwedde accomplished nenzimba ennyumba teyali stored engeri gyendi kasozi teyali stored nga nnungi ddala kakati mukwano gwange omu n'akyama wona manyi okoze weebala ennyumba nnungi ddala naye tugenda twabadde wa Shiba kalungi naye mukazi wako ennyumba nnungi naye wakuba si yakalina ya Shiba yakalina it's not a competitive sorry my sister no naye ng'omusajja ekitegeeza nti osobola okuzima ennyumba nesigala nga eriko question lwokuba si yakalina ekintu ekyasobakuchallenging oli yakuchallenging nti nnungi naye si yakalina ng'eya Shiba nenkubira omusajja nzimbira wano atera okulaga nti ennyumba enyinza gijja kwamulwala nagenda okwesanga ennyumba bagiseruufuludde so nemmenya nenteekamu empagi so it became a little big so bwe mbala ku range mwentambulidde okuzimba ennyumba negiba mu myaka 10 years down the road naye nti problem yange nayina nti simatira. You don't settle for less. I don't settle for less. Once I make a second thought and a third one, nyakimenya. Era nimenya paka werutuso olwalero bakasende jinga sikyamenya then inengandi kanji malira awo. Mu luzungu waliwo settlement abantu gye batera okukozesa nti retirement home. Should we term this home as retirement home? Actually, at my age, to do this, I so much thank the Lord. Olw'ensonga nti mikwano gyange abatya okukola retirement homes baba bansiga emyaka nga 3. Retirement. I'm not even thinking about retirement. I'm not even close to it. But to achieve this, I'm so grateful. I'm so grateful to having achieved this. Nti bwe manso oseye eri asera retirement then mukama mwebaza
njagala tutunulire of course to inspire people out there. Is this music, is this politics? Enyumba eno, is it out of music or politics? Sifunangayo bagwita muno gwa nusu mu byobufuzi. Muno gwa nusu. Losi zensinza okukola mu bulamu wange ziri financial. Ziri mu politics. Buli we neesimbawo n'ettaka ly'entunda. Buli we neesimbawo wula nti yawawanisa ekipande begenze. Buli we neesimbawo maliriza ngenzeeko newama nerenda. Weewola. I've never achieved anything tangible, I mean like in terms of finance. Naye Mukama mwebaza nti abantu abasinga bali mu palamenti agenda mu palamenti gyasomera diguli ebyalemba byonna agenda mu palamenti n'amala diguli n'awasizaayo n'azimbirayo yazimbira naye Mukama okuba nga nsobozesezza nga sinakwata mu kitavu okuba nga nfunye kino. So music is my first love era obu byengi byenfuna nga siyimbye naye nga mfunye lwakuba Eddie yawe naye Eddie yawe muki muyimbi. So indirectly mfunye nina emikwano mingi. Nina n'emikwano omusajja yanambuzaako eyo e Vancouver ng'ayina omusiri gw'obumonde agulambuza nnyonyi naye twafuka wa mukwano lwakuba ndi musician. That is very good. Samusooka muyimbira and so on. So mfunye favors nyingi. Music has opened financial bw'oba nti income era babala obubi baba tebakitegeera aga nti yawe tumubale yawe yakubye embaga bw'aba akubye embaga 3 ku weekend tatera nakukola shows kuba yepanka nnyo tagenda wala kabula maido tagendayo tasobola kukola kino. Waliwo ebintu bingi nnyo ebirinda directly. Actually nze nandibadde namugagga okusinga kubanga producer mu copyright nandibadde nga ngenda megula ku buli waka naye ne groups nga Dream Girls ne music owange nze nyini naye ebyo ngo biziza ku bbali connections music zakola nene ekiyitiridde. Omusajja omu yajja ku stage ne mukazi we omukazi akutte ekisumuzo ky'emmotoka twali Bungereza eyo tukoze show ali ngenze n'Abafrica nga tukubidde wamu naga musajja gwe nsaba nga ndi mu kuyimba nkagenda nankuba akagundi na akamanaga kwata akabaasa kano nokulanga mulimu ekikaluba musafaayo naye nagamba n'akanamba mwekalinga bwasanadde kati ne banteeka nga mbukulaga musajja gwe omukazi n'agamba musajja gwe you saved my life nawuza olimba kati onowa nga message yenna irimu nali nowalwako omusajja takwata simu zange nga naba peer pressure bangamba nti lwaki takwatanga simu zobi naye nga essimu musajja naye yalina ebizibu bye bitamukwasa simu. So omukazi bwewulira oluyimba naddingana ne bbaawe billionaires now n'agamba that song saved my marriage. That song erimu ikozinze kuba otwagata amagezi n'omwami wange kati nga billionaire. So not necessarily together performing, maybe the message even that you give. So music ekuwa egundi ekube gazi okubanga not only contacts but niba ku believing and ebyo yogera stories gana zikwatagana bulungi. So music has been waliwo ate ebyo music abadde kuba oddene nnyo nnyo ku biki byenfunye mu bulamu bwange era nsuubira nti music siri muvaako paka ngenze mu ntaana. Well, tuli ne Eddie yawe omulungi atulabe na gyosinzira okubanga otulaba tuli wano tu invite nze holding Thanksgiving olunaku olwaleero era nga buli kimu kitambula bulungi nnyo. Lastly nga tuwunzika success yo gyattributing kuki? Come again? Oh, can you break it? What do you attribute your success to? Hard work, kukekereza, tutambulirawo okekereza nnyo oba kukola nnyo?
kakati nze number 1 oba ofuna nnyo nakyo tetusobola kukibuusa maaso okuba nsifuna nnyo naye mbaluwinga kyenfuna naye okuyinza okuba nga nsipendinga lusina bubi naye mbirivinga nnyo nti I can numba nnyo wesisobola gamba nti blessed is that hand that touches where physically it cannot touch. So nsuubira nnyo nti nsobola ekyo nekinvuga nti akatono kemba nfunye kayinza okuba ne value nene okusinga afuna okunsinga. So mbirivinga nnyo nti I can reach where my dream is. So ekyo kinvuga bwekimala okunvuga of course bwekikuvuga teweba katulo obanga ayina ebbanja ogaa kankole era bwemala okukola then eventually Katonda blessing because Katonda oyinza okufuna ebingi nga bigenda bugenzi bwebiti nga bikuyita mu ngalo billionaires bangi naye kati balaga ennyumba eno mawulire gena okwesanga nga efuse ensonga. So Katonda, I think God has been blessing me. I must count myself blessed and I believe sometime nja kutuuka awo njagala. Thank you. Katumuleke ayongere okunyumya n'abagenyi be yayisa ab'enjawulo. Tweyanza nnyo tweyanzege. Blessings my brother. Nkwagala nnyo muganda wange. See you. Katweyongereyo tovaawo tukyagenda ddala mu maaso ku mugoba nsonga. Tubaagala nnyo. Thank you. Alright, obulamu bugamba ki? Obulamu si bubi. Oli steady? With me here, Banjo musanze wano Kireka ku Thanksgiving, housewarming, omukulu Ediawe, of course a celebrated musician and a producer as well. Tuli wano ku Lusozi Kireka wetusanze Banjo man. Banjo ebbanga libadde ddene abantu bakulaba mu mawulire you into real estate. Kuzimba amayumba ag'okupangisa. It is one of the fast growing businesses in Africa and the rest of the world, of course, real estate development and management. Do you know why? No. Kubanga governments in Africa do not prepare accommodation for their people. Yeah, the nationals. Unlike abebweru nti kasita ofuna obutuuze n'ofuna omulimu gwa government bakufuwa accommodation naye wano ne bwoba okola ng'oli wa government you have to find a way gwe accommodate nga gy'onaava n'ogenda n'okola ki. Ekirala n'ettaka ddene nnyo development yeetaaga nnyo n'ensonga endala endala z'otagenda ku disclosinga. Njagala tutunuulire kino kitegeeza ki eri abayimbi, kitegeeza ki eri abantu abali mu art, someone to have such a beautiful home. Yeah, bagamba better late than never. I know. Naye okuzuukuka bw'ozuukuka at least ku ssaawa nga 9-8 ez'ekiro neweebikka kisinga eyeebikka ate nga kisinga asuze nga teyeebikiddeeko ddala nayagala okwebikka nga bukedde. So abayimbi kino bwe kiba nga kituzuukusiza this is late but at least bwe tuba nga kituzuukusa nga omuyimbi asobola possessing something like this it is at least a credit to art industry okitegeera nti bisoboka n'omwana omuto ali eyo agamba nange njagala kubeera muyimbi mbeereko n'ennyumba ya Ediawe okitegeera. Therefore kino katukitwale nga credit y'abayimbi oba distinction y'abayimbi. Banjo njagala tutunuulire before him okutu welcoming wano mwami Ediawe watulaga amakaago. Public knows your home now. Wavaayo n'olaga abantu nti abatakuwulira mu music, abalwawo okuwulira mu music oyina ebikukuuma ng'oli busy, you have something keeping you busy. Wasanga kusoomozebwa ki as a young brother to come out n'olaga public such a beautiful home you have, a mansion before your big brother? Bwe tutunulamu era bwe munaba mukola ku interview ne mukulu Ediawe oba baba yawe ajja kubagamba nti nze part yakola architecture work. Omanyi ebigambo by'olulimi olungere tolina biso bya ate abakulinda okuwulira ensobi zo bangi architecture work.
kati munange nze yakola nze yajja n'enkyusa kati walina okukola bwoti because I'm used to this. This is what I do. You're into construction. Yes. Nimugamba kola bwoti kati engeri gye gali maka kola bwoti he welcomed and listened. Very good. si buli mukulu wonti akuwuliriza ng'omugambye kola kino naye ani waliwo n'olugero lw'ekigambo olugamba nti ne gw'ozadde tyanzadde mukulu wange batuzaala ffenna negozadde akkubira eŋŋoma kali that aspect okay, that's very good. Nembaako nange bye namwa advising of course naye musajja abwongo nembaako ne bye namwa advisingako n'abitekyusa n'akola kino n'akola kiri okufuuka omulimu okufuuka kalafu kubanga bagamba omwana takuzibwa omu kitegeeza omwana collective effort responsibility kati ojja Ibrake nawe nojja n'ogamba waliwo bwe nali ntambula e Dubai akantu abasajja abazungu bakola bwe kati n'akawuliriza kyekyo ekizimbibwa ne kibeera nga kintu kya mulembe. Yes. Thank you. Waliwo okusoomozebwa kw'amaanyi nnyo mu art industry nti abayimbi bannabitone of course bituuka n'ewalala but tebiwulika bagamba nti you people get a lot of money but in the wrong run gye biggweera you end up nga ebintu tebitambudde bulungi nnyo. Abayimbi abali eyo abato abayimba olwaleero abafuna essente n'abakulu abakyayimba bafuna essente, how would you advise someone to allocate their funds or distribute their funds wisely? Mbadde njagala nkuterezeemu si abayimba olwaleero kuba leero tebafuna ssente abayimbi. They are not getting money because we are locked down. Kakati naye abayimbi abayimba kitegeeza nti okuyimba si kyekisembayo okitegeera. It is just like capital ng'omusuubuzi atandika nga omubazi atandika naye nga aiminga higher. Do not limit yourself to be only centered around music only. We've got 50 cents. I always give examples of those guys. Abasajja batunze yakola company y'amazzi here n'agitunda billions of money n'akola ki music ekyenjawulo kyekuwa exposure ne favor in the public kuba omuyimbi alina waatayita omuntu waayita omuntu wabulijjo nga toyitawo wadde nga mwavu omuyimbi n'ayitawo okitegeera kubanga abayimbi twejubisa nnyo n'oyambala engoye eziglitaringa n'okangakanga n'oyambala galubindi n'obeera wakabi n'omwana just ali eyo n'agalinga inspire n'agamba njagala kwambala bwentyo oyo mubi n'agamba oyo mubi tulina engeri gye tukangakangamu eyo yalowe this is kwegamba n'olabira ddala nga the man is supernatural okitegeera kwegamba naye ate kyenyamiza nnyo in a long run nga tubbya akatala k'emmotoka in a long run nga batugoba mu nyumba okupangisa in a long run nga disappointinze nnyo ng'ogamba nze amabanja nina mangi oba nga tukubye ennyimba nze gwolaba amabanja gandi mbulago okamanya kayimba ako gandi mbulago kamuyimbi wakadongo kamu okanga ye yakumanyanga sente mu bisawo so let's not take life for granted. Let's not omuntu awulira kino ategeere nti obulamu bulinga madaala abalala balinnya abalala bakkirira kituufu si kirungi kubeera ku ro ekkirira beera nnyo on the move ng'oyambuka always kati bw'olinnya eddala n'okuba hit n'olinnya eddala n'ofuna akasente n'ogula emmotoka n'olinnya eddala please keep climbing. They say the sky is the limit. Definitely. And tewaliwo yali atuse ku sky so nayenga it's the limit. So we always aim higher. Kiba kibi nnyo bw'oba osse n'okkaluma nti ogw'okutaka ng'ogenda mu ntaana so si kulaba omuntu akanga mulamu abanga ali bangi bavumirira obwavu babutuma amannya obwavu mpologoma kwegamba omusajja omwavu talina kwana omusajja nti yeeyaguza lujjo nga mbuzi yeeyaguza mannyo. What is success and how is it determined? Beebuzaabuza ne bagamba is successful in this
once you don't have money in your pocket, you are not successful. Don't talk about success. Leka tuleme kwerimba. Leka tuleme kwerimba. Musajja wa kitibwa biki ozena akakanzu kayulise olejidde mu Range Rover nguga musajja wa kitibwa. Village educated. Nabayo bera ne sente akuongereko obere no kwekiririza mu self esteem. Thank you. Banjo, before we go, just a quick one. Nkwagala musebo. Before we go. Before we go, let's talk about success ya the Sentam family. What do you attribute your success to? Mwengaba Sentam, Banjo, Mickey Wine, Honorable Robert Chagulanyi Sentamu, Eddie Away, Banjo nyo. To mention but a few, your beautiful sisters are successful in what they are doing, among others. Success ya mamuji attributing kuchi. I will give Banji, and I will give that credit to the parents. Omwana bwagondera society wayagalwa society otunulake mabega gye yakuzibwa. Good. Ogamba nti bamukuza batya batukuza nti banange ze sazaala mbwa ne batukwata ne batutwala mu ssomero. Ne batukwata ne batutwala mu masomero. Therefore credit nsooka nenjiwa mu bazadde baffe. Emala nenjongera baganda baffe oba oliawo abakulu. The elder brothers. Yeah. Because nkyogera nkikatiriza nti si ffeffeka abali obulungi tulina baganda baffe abatali mu limelight nga they are all doing far better okitegeera tulina baganda baffe Gomba tulina Salonge Kosovo tulina they are doing good. That is very good. So kidda ku baganda baffe nabo bwe tuva ku ekyo tujja kudda ku mikwano egitulinaanye egimu kijja ne gituyiwa wansi tubalabye abatuyiwa sijja bawa example abamu bali eri abamu bali eri abamu abasitikinze oba olyawo ne batuzimba nnyo with other factors ebirala hard work and whatever so kyekyo purposely kyekyo there is nothing nnyo tebagamba nti abo bayola bozi sente baziyola mu government bazikola ki bazijjawo no bazijjawo there is nothing like that. No, it is total hard work. Naye ngeri backed by gundi zenkugambe factors zenkugambe. Thank you so much. That is Banjoman for you. Mbagala nnyo katwetolemu katini nnyo naye webale kola buli lwenkusanga ngenda kugamba ekigambo ekyo paka lwe tuli beera nga tetukyalabagana webale kola gamba paka we tuliva mu bulamu bw'ensi n'abantu batya okufa olwo tulibeera tetulabagana tuwuliziganya buwuliziganya so webale kola muganda wange nnyo. Thank you so much. That is Banjoman for you. Twetolemu tukomewo tovaawo. Bless. Nze bampita Banjo nanyini gungu heyayimba kayondo bakubira endongo oga bampita Banjo woga. Okay, tuli ne Mickey Wine, a performing artist and a businessman as well. Nkwanirizaako ku show. Ate nga oli mugole. Ye nnyini. Obulamu bugamba ki? Ate wano ku mabbali waliwo Dr. Mo. Webale okola emikolo. Bannange namwe mwebale kumbeereramu. Yaman. Soko buze ku batulaba. Abatulaba nze bampita Surubada High School Headmaster Mickey Wine representing on your TV and channel. Straight away. Tukusanze wano ku mukolo Thanksgiving. Eddie Away yebaza lwe amakula gatuuseeko. Kino kitegeeza ki eri abayimbi? Kitegeeza nti munnange olina okubeera kuwummulira. Tubeera tukola nnyo mu bulamu bwaffe obwa bulijjo naye nga twetaaga okuwummula. Kati naddala okulaga ki kyokola kati ennyumba eraga Eddie Away ne bwoba tomumanyi bakugamba nti ennyumba ya Eddie Away then definitely bonna amusanga era kyekitiibwa kyojja okukola ki omuwa. So kituwa ekyo kituwa kyakuyiga lwakuba nze nali nayiga dda. Ani yakuyigiriza edda gwe? Taata wange kubanga taata wange yalina abakyala ab'enjawulo naye nga buli omu alina amaka ge. Ekitegeeza
mu bufunze ngalaga nti omusajja ekiraga omusajja si kwambala mpale n'okuwuliita oba kumera birevu wabula bw'oba osazeewo nti okukola famire tekitegeeza kwebaka na mukyalawo ne muzaala wabula kitegeeza beyond that kitegeeza buvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa kitegeeza ki kutobera famire okutobera famire kitegeeza ki tulina okusooka okufuna woonaabassa osegeera bw'oba ogenda okugula enkoko olina okusooka n'ozimba akayumba woonagisuza si kugigula ate kugibonyaabonya so bw'oba ofunye woonaabassa nga mutandise oke kale bw'oba ofunye munno mugambe nti oke tugenda kuzaala omwana naye tugenda kuzaala omwana anaasulawa nti oke katupulaninga agira asula ewajjime wewalandi roodi nti agira asula ewajjime nga bwe tweteekateeka kubanga byonna tebiva mu ggulu ne bigwa naye nga kiri on your mind okubeera nga oprocessinga that because at the end of the day tekinyuma kufa oba kuwummula okusembayo ne bakutwala ewa neighbor kiswaza nnyo abayimbi abato n'abayimbi abatannatuuka ku search development abatannaba kubanga basunnukamu okuzimba amaka oyinza bawa bubaka ki nga bali already mu process abamu bakola bayimba naye tebannatuuka ku kino abamu balina ne sente ezikikola naye bakyalinda no anti okulinda kitegeeza babeera basazeewo okubeera bafala babeera basazeewo okubeera bafala ate nze njigiriza butabeera fala osegeera bagamba each one teach one osegeera bw'oyigiriza gwe n'okijjamu n'okifuna mu ngeri embi kitegeeza obeera weefudde obeera toli fala naye obeera weefudde fala kubanga tewali muntu musiru naye twefuula bwefuuzi basiru so era n'abayimbi abato mbakubiriza nti kisoboka tebagamba mbugondi simanya byabagagga obugagga kitegeeza ki obugagga kitegeeza bwongo nalo ebyesente nno toba butobi kitegeeza obeera n'obwongo ne sente osobola ozikola bw'obeera ne lo sente obeera osobola ozikozesa ekyo kyezirina okukola osegera era tewaba malamu amaanyi mbu temusobola edda batugambanga nti ababeera n'embuto ennene bebabeera abagagga nti okuvuga benzi zibeera z'abakadde not knowing kubanga abantu bamalanga kaddiwa n'agamba wayi kangole ku mmotoka ey'ebbeeyi kubanga nkaddiye nkoledde emyaka 4 kangire ze tuvuga kati osegeera temunawezanga muzivuga kati tusaase we tunaweerera ezisukkaawo Miki njagala tutunuulire point ya bannabitone mukole sente at any given time you make good money depending ku size y'omuyimbi ne music gwayimba but ate gye biggwera tulabye abayimbi bangi bambi nga gye biggweredde akasente nga kemimyemuko sinakindi alwalidde mu muzigo afiiridde mu muzigo ekintu ekyo abantu balina kikola batya bw'aba abadde ng'azikola sente kitegeeza si fala naye yeefudde fala osegeera if you're not stupid and you pretend to be stupid then stupidity becomes part of you osegedde bw'obeera nga toli musiru naye nga weefuula omusiru kitegeeza ogenda kufuuka musiru obusiru kigenda kufuuka kitundu ku ggwe osegeera so do it when you can nyumira obuvubuka abo naye nga manya nti obukadde busemberera bino si byakwejala byoli agamba ate kati nze ngire mu by'omusenyu tebiggwa ate nzimbire emyaka 3 nga wali balina okundabanga bajja kubba amatafaali nja kukola ngule my god every dog has its own day of course otegera oli waayise si ojja okuyita kati so buli omu yebereremu chance comes once and chance comes to those with prepared minds when observation is done ne chance ejja kuyita kuba jja kuwa billion ya sente ogitunuulire oba ogirye ziweete bw'obadde ng'obalaba obadde ng'obalaba batugamba nga ti ffe tusula mu byalo naye ffe kati tuinspiringa osegeera so bonna you can start from anywhere we don't make if you live in the ghetto if you live in a slum don't change a slum to be a better place to be lived in. Thank you. That is Mick Wine for you. Tugenda kubanga tumuleke he enjoys the party. Chakabinyo muganda ange. Bless I. Webale ku inspiring abavubuka. Omuganda agamba akezimbira tekaba kato. Tekaba kato era nange naliyakula ndi muto. Owate wayise bantu ku munange
guno omukolo gwabadde abrupt why nti bulijjo mbadde neegombanga okubeera in touch ne famire ya mukyala wange nali namubba bubbi mulo kati bulijjo mbadde sibabuusa ekibadde official nga netaaga blessings z'abazadde era bazadde bange bwe bakwataganye ne bazadde bo ne bagamba kale mutuleetere omuyaayo oyo tumulabe so it was a privilege nze so kwabadde kukyala kati kwanjula mama kwabadde kunene nnyo omukyala nanti naye yabadde mulungi nnyo mumusaasire so okwanjula kigwa kitya okwanjula oba tukuteeke nakivo oba namboole katulinde ekisaawe ekyo ekinaggwera kyebali mu kuzimba nakivo tukukiteeke okwanjula kubeere nakivubo embaga ejja kubeera namboole ndowooza ate ki omulungi asaana birungi kabbo ka muwala kagenda ketese kakomawo ketese mubeere bulungi mweraba salaamu aleikum waalaikum salaam tuli ku extra digest mugoba nsonga ne kampani ya Sun Cargo Shipping Company sabaza mali from China to Mombasa basangibwa ku Arua Park ekizimbe Fortune Plaza SF zone SF12 second floor oba omwaliro ogwokubiri bano badiringa mu clearing and forwarding plus shipping of goods from China to Mombasa. Atenga yo Roast Coffee Academy Tiger agamba ajja kutendeka obere barista owakabya tukanye n'omutindo gw'ensi yonna asangibwa Namasubaawo asangibwa Najjanankumbi ku Stera. Atenga mu United Arab Emirates basangibwa ku Alwada Molao Airport Road bekwate buli kimu kitambule malembe. Atutebwamu ssente aba Dynafarm batunda products ezakabi omuli supplements omuli fertilizers omuli eddagala erikola kye bayita ku immune boosting oba eziboostinga immunity y'omuntu n'obeera nga oli kasazo kukubira omulanga nti weekwate Dynafarm products tezirina side effect ate ngera before even taking these products waliwo omukugu asooka okukebera omubiri gwonna n'amanya what type of supplement you really need at the end of the day ate nga bo aba Almeridian Ventures Limited bagenda kutwala okuba ekyeyekata ate nga walikapu eri kata eneddako so kubira omulanga munnayuganda ali wakati w'emyaka 18 n'emyaka 45 genda okuba ekyeyekata kyuse ku bulamu yongere ku ssente zo buli kimu kitambule bulungi